Minisitule y'ebyenjigiriza eragidde abasomesa okujjumbira enteekateeka ey'okugemesebwa kw'ekikungo okwalumima mawuggwe etandika olwaleero mu kisaawe Nambole okwewala emivuyo mu kaseera nga gavumenti erangiridde ennambika enaagobererwa mu kugulawo amasomero. Ministre y'ebyobulamu egamba nti okutandika n'olunaku olwaleero etaddewo okugema okw'ekikungo mu kisaawe Nambole okusobozesa abantu abawerako okufuna ekifo ekyawamu we bayinza okugemeresebwa oluvannyuma lw'abantu abamu okukonkomalira mbifo ebitali bimu olunaku lw'eggulo. Dr. Richard Kabanda akulira ebyokusomesa ku ndwadde ez'enjawulo mu minisitule y'ebyobulamu agamba nti abantu bangi abeetaaga okugemebwa mu kadde kano olw'abamu ekiseera kyabwe okuggwaayo. Kaakano minisitule y'ebyenjigiriza egamba nti abasomesa ke kadde bakozesa omukisa guno okujjumbira okwegemesa okweteekerateekera embeera nga n'enteekateeka ey'okugulawo amasomero esembera. Minisito w'ebyenjigiriza omubeezi avunaanyizibwa ku matendekero aga waggulu Oweekitiibwa Dr. John Chrysostom Muyingo agamba nti abasomesa abatakkirize kugemebwa baakuyimirizibwa okugenda ku masomero kyokka n'asaba n'abayizi abasusse emyaka 18 nabo bajjumbire enteekateeka eno. Njagala okubajjukiza nti omulimu gwaffe ogw'okusomesa abaana b'eggwanga gujja kugenda maaso naye omukulembeze w'eggwanga yatuwa ekiragiro njagala tukwate bulungi nti ffenna ffenna okudda mu kidiini tuteekeddwa okuba tugeme eddagala lyazze ery'okugema ekirwadde kino ekya COVID-19 mbakubira omulanga na obutabaako kwekwasa kino oba kiri tugende batugeme okugema okw'ekikungo okutandika olwaleero naye nga ffe tulowooza nti abasomesa ffe twandisoose okugemebwa ffenna ffenna twagala okuddayo okusomesa abaana baffe. Etteeka lino terina buzibu abayizi n'abasomesa mwenna balekukyala ba vice chancellor nammwe mbasuubira okugenda bageme. Wabula abamu ku bannannyini masomero abakulembeddwamu omukungu Michael Kironde bagamba nti gavumenti wakati mu kukunga abasomesa okwegemesa esaanidde n'okulambika ku nteekateeka ey'okuggulawo amasomero. Twala omukisa guno okukunga abasomesa bonna gye tuli yonna gye muli mu Uganda. Ogenda wonna webagemera bakugeme. Abamu batambula ne mugenda mu byalo tukimanyi naye tusaba yonna gy'oli genda ku health center bakugeme. Kyekyokka ekigenda okuyamba ebyenjigiriza bino okudda engulu n'okutuggulawo. Gwe mukisa gwokka gwe tusigazza okubeera nga mwenna tugemebwa leka tuleme okubeera ng'omukisa gwono gutuyitako ate eddoboozi lino lyongereyo ku muntu ataliwulidde tusobole okuba nga bannayuganda bonna naddala abasomesa wamu n'abakola mu masomero nga bagemebwa. Ate ye ssaabawandiisi w'ekibiina ekitaba abasomesa mu masomero ga nasale ne pulayimale Dominic Nanyini agamba nti gavumenti ereme kwesigama ku kukaka basomesa okugemebwa lumima waggwe kubanga kuyina kuba kwa kyeyagalire nga n'abamu ssente zibatambuza kaakano tebazirina. Balireeta mu ngeri ya kukaka bukasi oba batuwa magezi tugende twegemese. Ekyokubiri, eddagala erigema abasomesa okubamalayo balirina era balisanga wa? Kubanga kati myaka ebiri omusomesa tasasulwa transporter afumujaludda wa anaatuuka we bagemera era batubuulirewo yewa ku health center gy'ogendanga omusawo aliyo saawa nnya akyali mu nnimiro atema bikata bya lumonde ebyo gye batugamba okulaga tuyinza okugamba mu kiseera ki tuyinza obutakiteekerawo mu nkola naye jjukira gye tukoma okunyigiri n'okutambulizibwa mu nkwawa mu ngeri y'ejjoogo eggwanga lye lifiirwa twala ekyokulabirako nga kasaijja ebyo byayogedde mbu abaali basangiddwa nga beewoze mu banka batunda amasomero basasulira amabanja. Minisitule y'ebyobulamu yazzeemu okugemesa abantu olunaku olw'eggulo kyokka mu bitundu ebimu abantu baakonkomalidde mbifo gye baabadde basuubira okugemerwa ng'eddagala erinaakozesebwa terinnaba kutuusibwayo. Poliisi mu bizinga by'essese etandise okunoonyereza ekiviiriddeko asangiddwa n'ebiwandiiko nga biraga nti musirikale ow'eggye erikuuma pulezidenti erya Special Forces Command okwekuba essasi erimujje mu bulamu bw'ensi eno. Omusasi waffe Henry Lubuulwa alikalangala n'ebisingawo. Omusirikale ono yategerekese nga ari mu biru ng'akolera mu ggye erya Special Forces erikuuma omukulembeze w'eggwanga eyasangiddwa ebitundu by'Ebujumba nga yekubye essasi eryayise wansi kalevu ne liyitamu mutwe waggulu olunaabulukukamu ebitundu bibiri mu mutwe gwe. Abasirikale abapoliisi mu bitundu by'e Kalangala bayanguye okumuggyawo ku ssaawa nga 2:00 ez'ekiro olwo ne bamutwala mu ddwaliro ery'e Kalangala Health Center 4
yakasiddwa tiafudde atenga mbiye ku byessasi abasawo abatagadde kwa tukirizwa manya bategeezezza nti ebbeera y'omusajja ono yabadde mbi ddala nga takyasobola kubanga awona ono kakyakumibwa mu ggwanika eddwayire kkulu ery'e Kalangala nga ebakyanoonya ab'enganda amu ne bakamaabe mujje eya special forces tekinategerekeka w'omusirikale ono gye yayise okusobola okujja mbizi ng'essese kyokka nga teyeyanjudde ku poliisi bwe yabadde atuuse olwo n'atasobola kulondoolwa bulungi poliisi mu bizinga essese ekyagenda mu maaso n'okunoonyereza ku kyekya viddeko omusajja ono okuba nga yeekuba essasi Dirubulwa Henry kula CBS FM ey'obujjajja ono mu bizinga essese Ebyongo bitadde ku mabbali abasuubuzi abakolera mu katale ke Nakawa abakeeredde mu ntiisa bwe basanze musuubuzi munnaabwe ng'atemuddwaata omulambo gwe ne gwanikibwa ku mudaala w'abadde akolera. Deusi Galulangi yasangiddwa ng'attiddwa mu ntiisa mu kiro ekikeseza olunaku olwaleero. Meeya wa Nakawa Paulo Mugambe omu ku basoose mu kifo kino okulaba ogubadde agambye nti obutemu bususse Nakawa n'asaba poliisi eyongere ebyokwerinda mu kitundu ekyo. Tagiddwa ku makya olwaleero nga bamusibye emiguwa yenna yenna ne bamusibira ku mpagi y'omudaala gw'ebyennyanja ne bamuttira okwo kati kwe tumusanze ku makya naye poliisi etukiddewo mu bwangu n'abantu be ava mu disitulikiti gye bayita eya Mitoma kizibu okutegeerera ddala ngeri ki gye bamusse naye ayinza okuba bamukubye oba bamaze oba bamutuze oluvannyuma lw'omusibe emiguwa ku mpagi. Poliisi etuuse mu kitundu kino okujjayo omulambo nga n'okunoonyereza ku batemu abakoze ettemu lino nakwo bwe kugenda mu maaso. Gavumenti ya Uganda ya kusima abaddusi ba Uganda abawangudde emidaali mu mpaka za Olympics abagenda okutuuka mu Uganda akadde konna. Abaddusi okuli Joshua Cheptegei, Jacob Kiplimo ne Peruth Chemutai bawangulira Uganda emidaali okuli eja zaabu ebiri ogw'ekikomo gumu n'ogwa feeza gumu mu mpaka za Olympics zibadde Japan mu kibuga Tokyo. Bano era kikakasiddwa nti bakusisinkana n'omukulembeze wa Uganda ng'emikolo tegigenda kutwalibwa maka g'obwa pulezidenti olw'ekirwadde lumiima mawuggwe era nga gyakutwalibwa kkoolo mu kisaawe ky'ameefuga. Dr. John Kizostom Muyingo, minista ow'ebyenjigiriza ebya waggulu, ne Amison Oboa, minista ow'ebyemizannyo, bakakasizza enteekateeka eno era nti emikolo gyakutegekebwa mu nkola eya sayansi. Abaana baffe abatukiikiridde mu Olympics bakomawo olwaleero era enteekateeka maze okukolebwa ngeri gye bagenda okwanirizibwamu ayingire mu kisaawe Entebbe n'okuyingira mu Kampala mu kitiibwa. Naye olw'obulwadde buno bwa COVID-19 situjja kusuubira abantu ku bangi kubeera ku nguudo nga bulijjo bw'ekivu yatugera kikola mu ngeri scientific. Ate olunaku lw'enkya omukulembeze w'eggwanga abasinkane eggwanga libasinkane okubakulisa n'okubayozaayoza ku kijjulo makeke mutusabire ebyo byonna bigende bulungi baba nga tebaakuwadde kaadi manya nti gwe musantifiki kubeera ku kyemisana nakyo tojja kubaako naye bano abajja okubaako bajja kubakiikirira. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Omulamuzi wa kkooti alina obuvunaanyizibwa okulondoola okuddamu okubala obululu ng'okulonda kuwedde nga munnamateeka Ahmed Mukasa Kawule bw'annyonnyola. Kkooti ebeera agidde akalulu kaddemu okubalwa, pulosesi eyo ebeera mu mikono gya kkooti completely. Teekeddwa okubeera omulamuzi yennyini nga yabala obululu obwo, omulamuzi wa kkooti ento chief magistrate. Naye omulimu ogwo asobola ogukwasa omuntu omulala yenna gw'aba akoze eki gw'aba alonze. So mu kkooti bw'esalawo nti obululu bubalwe, eyita obubokisi ne bujja ku kkooti n'alonda omuntu kugamba ng'oba registra w'ekitundu oba omulamuzi omulala oba naye mulamuzi mwennyini akoze odda obululu obuddamu buddemu okubalibwa naye abaawo era bwe bumala okubalwa ye omulamuzi ya satifayinga nti omuntu ono kaakati yalondeddwa okusinziira ku bw'obukoze eki obubaliddwa kubanga omulimu ogwo kuba gukolebwa kkooti.
Ababaka ba parliament ya basindikibwa parliament okunonyereza ku nsimbi ez'emyoga government ze yaweleza okukulaakulanya abantu mu bitundu bya Uganda ebyenjawulo bawuniikiridde bwe basanze vulugu atayogerekeka nga yeetobese mu nteekateeka eno. Parliament sabiiti ewedde yasindika ababaka ba parliament mu bitundu ebitali bimu bye bakiikirira okuzuula engeri ensimbi government zeweleza mu bantu okwekulaakulanya gye zikozesebwamu naddala mu nteekateeka ng'ey'emyoga wamu ya Parish Development Model Project. Mbaka wa parlamenti omukyalo wa Luwero Brenda na Kenya agambi enti ye unyiza bakulembeze bebibine bigambi bwa tibi ebyafu na kunsimbi ze myoge Luwero okumutegeza nti ezimu kunsimbi ezatekwa kwa akaunti zaabwe ateza jibwa konga tebategedde. Bitundu ezimu osanga nga abantu bagamba baba sente nenga zatu kwa akaunti atene bazijjako mu bitundu ebirala nosanga nga ate sente wewe gombula wewawe ya ino kola gana ni CDO na walala mbitunde venja ulo nga ate yeti ya manya ani webawa kweza manola anti wali wo obuta gobe ya mateka ulunji echigendo kulete lukubante simbi zomu wa msoro tezitu ukakuago leziteke doktu ukako era echirunji tumena wanika report enseja kumanya checha havao project wetu nevao sente nyingi nyezi genze wazile semu sawa ya karuru wala ulida na watunga nani fete tumaina kumanya vevanya mazifuna. Ate yo mubako omukyala akiikirira mu bende Hope Grani ya Nakazibwe agambye nti yeewuunyiza vulugu gwasanze mu nteekateeka ene mu bende ng'abantu basabibwa ne ssente ate okusobola okufuna mu nteekateeka eno. Wane wafe mu bende ekiriwo abantu kye bakyasinze okwogerako okomplainingako kye ky'akasente kano akabajjibwako kuba omuntu akugamba nti okumuggyako emitwalo asatu nga bagenda omuwa akakadde abamu kibamalamu amaanyi. Waliwo omulala gwe nalabye ye n'agamba nti baamuggyako emitwalo ataano ne bamuwa akakadde tukitegeeza babanga gwe bawadde emitwalo ataano. So tukyakigoberera kubanga tubadde tetunaba kufuna bipapula biraga ekyo naye kati byebimu bye tulondoola. Yo mubaka wa parliament wa Magola South Goreti Namuga agambye nti yeewuunyiza okusanga nga bakulembeze b'amagombolola tebalina kye bamanyi ku nteekateeka y'emyoga. Wabula minisita omubeezi avunaanyizibwa ku bonna bagaggawale kyeyuna aluna Kasolo agambye nti bajja kwetegereza okwemulugunya kw'ababaka bano. Saabasajja Kabaka Maasomoogi ebigambo bye byankizo gye tuli. Ekimu ku bintu ebisinza okunafu ensi yaffe be bantu baffe okubulwa omugongo n'amazima ku nsonga ezitalizimu n'okugezaako okukyusakyusa ebyafaayo ku bintu eby'enjawulo nga baluubirira okwefaako bokka na bokka. Bulungi bwansi nga tumukoledde mu mazima gwe gumu ku mikutu ejijja okuzimba abavubuka okubeera n'omugongo okubeera abavumu era abanaasobola okulwanirira Buganda ne Uganda. Enkola ya bulungi bwansi twetaaga okugiggumiza ku buli mutendera gw'obulamu bwaffe abaana baffe baleme kwenyigira bwenyigizi mu bulungi bwansi naye tubayambe okutegeera bulungi amakulu g'enkola eno mu kwezimba n'okuzimba Buganda eya leero n'ey'enkya. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basapama. Ekibiina ekiddukanya omuzannyo gwa Ludo mu Afrika ekya Africa Ludo Federation kyongezzaayo empaka za Afrika eza Africa Ludo Nations Cup nga kaakano za kubaawo okuvanga 27 okutuuka nga 3 omwezi ogw'ekkumi n'ogumu. Empaka zino zibadde za kubeerawo okuvanga 18 okutuuka nga 21 ogw'omwenda wabula zongezeddwayo olwa South Africa erina okutegeka empaka zino okukosebwa ennyo omuggalo gwa Lumiima Maugwe. Pulezidenti wa Ludo mu Afrika era nga ye pulezidenti wa Ludo mu Uganda Hussein Kaula agambye nti n'ensi endala
ezirina okwetaba mu mpaka zino zisabye zongerweyo akadde okweteekateeka kubanga nyingi kuzo zikoseddwa lumima maugwe. Hussein Kaula agambye nti okusoomoozebwa okw'amaanyi kuli ku ttiimu ya Uganda egenda okwetaba mu mpaka zino nga yeetaaga ensimbi obukadde 10-15 naye nga tewali kabonero konna kalaga nti gavumenti ya Uganda eneebawo ensimbi. Ono akakasizza nti akadde konna bagenda kulangira liigi y'ababinywera eya National Super League lw'egenda okuddamu oluvannyuma lw'okuyimiriramu olw'omuggalo ogwava ku lumiima maugwe kisobozesa okusunsulamu abazannyi abanaakiikira Uganda mu mpaka zino. Liigi yagenda okuwummulamu nga yakazannyibwako laawunda mukaaga. Mu katundu kuno kwe kwaffe n'ennoneza ffe eza wano. Omuntu bwava ku kibuga n'addayo ewuwe mu kyalo be yaleseeyo bamubuuza nti e Buganda mirembe, olwo bw'abanga alese birungi n'alyoka abanukula nti mirembe oba nti ogw'embuga gwaka. Ku njogera eno olusozi lwa bannakinsige Musolooza gy'asibuka olusangibwa mu Kyaggwe kwe baasinziira okuluyita mirembe anti bulijjo Musolooza yategeeza abantu obanga Obuganda buli mirembe. Nga tugenda mugebweru sooko jjukire bino. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 10 omwezi ogw'omunaana ogwa muwakanya omwaka ogw'2021 bwe lwali bwe luti mu 1985 gy'emyaka 36 egyakayita gavumenti empya eyali ekulemberwa generaali Tito Okello Lutwa yasumulula era n'eta abasibe abasukka mu 12 abaali mu makomera agatali gamu. Abateebwa ku olwo baali baasibwa gavumenti engenzi eya Apollo Milton Obore Opeto nga yabasiba lwa byabufuzi nga abamu ku abo be baata ku olwo kwe kuli ne Yoweri Kyesiimira ne Balaki Kirya nga kwaliko ne bannamawulire mukaago Obote be yali alanga okubuuliranga ensa amazima. Lutwa gwe yali alonze nga minisita w'ensonga ez'omunda Dr. Paulo Kawanga Ssemwogerere ye yakulemberamu omukolo ogw'okuta abasibe bano mu kibuga ekikulu Kampala era waaliwo okujaganya okw'amaanyi mu bitundu bya Uganda ebitali bimu. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Ab'obuyinza mu nsi eya Liberia bagombye obwala mu bantu basatu nga gwe babavunaana gwa kusalako paalamenti ng'enjogera bw'eri ne bagiggalawo ne balemesa ababaka okuteesa nga beerabidde nti bulijjo bw'ojooga ensanafu totuulamu ntuule. Abakwatiddwa kwe kuli n'akulira ekisinde kya Economic Freedom Fighters of Liberia Manuel Gwankwoyi nga bano omwezi ogwedde balumba paalamenti ne baggala enzigi mu ngeri y'okwekalakaasa nga bavumirira eky'ababaka okwewaayo ensako ey'enjawulo ya ddoola 333 buli omu z'ensimbi za Uganda ng'obukadde 10-10 nga baali baagala bano bazizzeeyo mu ggwanika la Liberia balyoke baddemu okutuula bateese. Abakwate bassiddwa ku mpingu ne batwalibwa mu kkomere kkulu e Monrovia ku biragiro bya kkooti ng'emisango egibavunaanibwa mwemuli n'okukuba ababaka n'okweyisa mu ngeri etajjansa ya nantaggwa butonga akafuba k'ennyonyi ak'enkulu n'ak'ento babubaaza bumuli. Gavumenti ya President George Weah ebintu byagisobako nga gye buvuddeko ne minisita omu bamulangira okuba n'amaalo olw'okugulira mukyala we emmotoka ey'ebbeeyi ng'ekirabo ekyamazaalibwa n'agiyira yonna omwenge ogw'ebbeeyi nti olwo agyoza ate minisita omulala ye ne bamulumbagana olw'okumansa ensimbi za gavumenti mu kuziika nnyina entaana ye bwe yagizimbako ennyumba ey'omuwendo. Agavuda mu kunoonyereza wano ku Kyabasafama gaagano. Mu mawulire ag'ebya sayansi abakugu bazudde ensonga ereetera abantu abamu okuba abagezi okusinga abalala abamu ne babanga mu kibiina be bakulembera so ng'abalala be basiba ekkira oba ku mirimu abamu ne babanga bayiiya abakola eby'omutindo ate abalala nga basaamusaamu bakizudde nti kiva ku nduka n'ensengeka y'obwongo n'enkwatagana y'ebitundu bwabwo. Abayivu abaasomanga n'abaana ab'effujjo nga bannaabwe bwe bagwa nga batambula nga babayeeya nti gwoyerawo biyoolewo okunoonyereza okwa luno bakoledde ku Gokya University Frankfurt mu Bugirimaani ne balondola n'okwetegereza enduka y'obwongo bw'abantu ebawulira ddala 300. Ababangufu bagamba nti obwongo bw'abantu abagezi buba bweruka bulungi nnyo nga katimba so nga n'ebitundu ekya anterior insula ne anterior conjugate cortex bigombagana bulungi ng'ate byetadde ku kitundu ekisengejja n'okusuula ebikontana n'endowooza y'obwongo. Akuliddemu okunoonyereza kuno Dr. Ulrike Basten agambye nti abatali bagezi nnyo ebitundu by'obwongo
obwongo anterior insula na anterior cingulate cortex biba tebigombaganye nga ate buli kimu kigombaganye n'ekitundu ekisengejje ebyo ebikontana n'endowooza ey'obwongo engeri gye buba nga tebwetengeredde kwesengejeramu ebyo ebiba bibuweerezeddwa bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Ministra y'ebyenjigiriza eragidde abasomesa bajumbire enteekateeka y'okugemesebwa okw'ekikungo okwalumima mawuggwe etandika olwaleero mu kisaawe Nambolo okwewala emivuyo mu kaseera nga gavumenti erangiridde ennambika enaagobererwa mu kuggulawo amasomero. Poliisi mu bizinga ebyesese etandise okunoonyereza ekiviiriddeko omuntu asangiddwa n'ebiwandiiko nga biraga nti musirikale ow'eggye erikuuma Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni era Special Forces Command okwekuba essasi erimujje mu bulamu bw'ensi eno. Abasuubuzi mu katale akannakawa bakeeredde mu ntiisa musuubuzi munnaabwe atemuddwa mu kiro ekikeseza olwaleero abamutemudde omulambo bagusibye emiguwa ne bagwanika ku mudaala w'abadde akolera. Ab'obuyinza mu nsi ya Liberia bagombye obwala mu bantu basatu nga gwe babavunaana gwa kusalako palamenti ng'enjogera bw'eri ne bagiggalawo nga balemesa ababaka okuteesa nga bano abasatu bamwoyo gwansi nga bano baakulemberamu okwekalakaasa okw'engeri eyo nga bawakanya ababaka okwewaayo ensako ey'enjawulo obuli omu ya bukadde bw'eza Uganda nga 10-10 nga baagala basooke bazizeeyo mangu mu ggwanika balyoke baddemu bateese bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo eyo. Judge ya.